Oluvannyuma lw'abasaserdoti 8 n'abadyankoni 10 okakasibwa Ssaabasumba w'essaza ekkulu erya Kampala Paul Ssemwogerere olunaku lw'eggulo ku lutikko e Lubaga, bano batandikiddewo omulimu gw'abakwasiddwa ogw'okuliisa ekigambo kya Katonda. Reverend Father Joseph Katende ng'ayolekera okulembera ekitambiro kye ekisoose ng'omusaserdoti asimuse ku kigo kya Mary Queen of Matters endejje ku ssaawa nnya ez'okumakya mu lusegende lwa mmotoka ezibadde zikulembeddwamu poliisi. Ono okutuuka mu maka g'abakadde be awategekeddwa okusaba, asanze baamulinze dda era ayaniriziddwa mu kitiibwa. Father Katende mu bubaka bwe eri abazadde abakubiriza okukuliza abaana mu ddiini eggwanga okusobola okufuna abaligasa. Nsasa okusoma misaayi kinsanyudde nnyo era nsaba Mukama akukuza abantu bonna tubakubiriza okwongera okwagala Katonda n'okusindika abaana obuna ddiini obusaserdoti. Kintu kirungi, nsonga nnungi ya kitiibwa era ereeta okulaakulana wamu n'emirembe mu nsi. Abadde omuyigiriza mu misa eno Father Joseph Kirumira ne bwana mukulu w'ekigo kya Mary Queen of Matters endejje Father Joseph Lyombya bakalatidde omugole okunywerera mu Kristo mu buli kimu ng'ayagala Omukama obuterabira kigendererwa ekyamuyitiza Kristo. Omuddu omuwulize yatabaza engabo ya Mukama we. Sebo ngakwongera nango kasirira kubanga nze ng'alina ku mukisa ogugaba ebbaluwa ez'obuwulize. Kimanyi kye kitegeeza omuddu omuwulize ayanguyibwa okutuma ate mwangu wa kutuma awalungi. Beera muwulize n'emikisa lwe ginakugoberera. Ssebo akunoze ng'akwagala, akuyise ng'akwagala, akuyise akuwa obuvunaanyizibwa. Weebale kukkiriza era Omukama musinzenga era mutenderezenga ebbanga lyonna. Yosefu omutuukirivu yali mukozi. Emirimu mu paalisi gye banaakugaba gye giri mingi ddala. Genda okole n'amaanyi, genda okole na buzira nga teweekaanya. Yosefu omutuukirivu yali teyeekaanya. Bw'atyo amusabye okuba omuweereza ateekanya mirimu yadde giba gimusoomooza okuyiga enneeyisa y'abantu baagenda okuweerezaamu, okukulaakulanya ebitone Mukama Katonda bye yamuwa wamu n'ebirala. Ebigobera ne Yezu omukwano ogwo nga bwewagee nti oyala kusigala mu mukwano gwa Mukama, tolina ky'oyinza kola Yezu nga taliiwo. Yezu akuwa amaanyi ate Yezu akuyamba buli kimu, ate omanya nti toli wekka. Toli wekka. Omukama akuyise musisinkanenga ne mba classmate bo mu reunions ze munaabeerangamu, bwe munaanyumya ebirungi n'ebiki n'ebisoomooza. N'omanya nti toli wekka, teweekugagiza, teweemulugunya, n'abalala balina ebasanga naye ate nga bisoboka nga mukwatiddwa. Oluvannyuma twogeddeko n'abamu ku beetabye mu kusaba kuno okujagulizaako Father Katende, omubaka wa Pulezidenti e Kasangati Frank Kyazze n'eyaliko omubaka wa Makindye Ssaabagabo Emmanuel Kigozi Ssempala Ssajja lya Abaana, bategeezezza nga Ekereziya bwefunye omuntu w'ebibala. Ndi musanyufu kyasusu nnyo. Abaana abo wenabeera mu ndeeba nga abavubuka bato kapozanyira awo, naye nga situsobola kumanya nti nalivaamu omuntu bwatyo. Mbadde naye ebiseera bino eby'okumaliriza obwa faaza ng'akola emirimu okusomera kwa Ddiini College, naye nga ekigambo engeri gyakiriisaamu abaana ngulubira ddala nti kati ate be bafaaza be twetaaga kati okusobola okuddaabulula eggwanga okulijja mu ddubi erya kavuyo kano ke tulimu, ng'abuulira ekintu kubanga yate yakimanyira ddala kuva mu parish n'okutuuka kati n'ensaagira byo bwefaanana. So tufunye ekirabo kyetuyinza kwerabira mu bulamu bwaffe era tusaba Katonda atwongere bafaaza b'ekika ekyo bangi. Kaakati ensi egunjuza bukambwe, ensi egunjuza butemu, abaana tebakyaliwo, tebakuze n'abazadde baffe, wabula tulina omulembe ogwekuziza obwekuza. Empisa ntono, buli kimu kyonna kyonna tekikyategeerekeka, buli omu yeekolera bibye nga bayasanze. Kyovuola aba nti nno kinene ewalala, ensi tekyali mugamba nti ono wakitiibwa, ono minisita, ono oba faaza, ono oba gundi oba gundi, byonna tebikyalimu. Abantu tebakyalina nsonyi kukola kintu kyonna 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 n'ekyotomusuubiramu.
ibyo byeri oda mu nsika akati factory bwakola ekyo buntu bulamu bugamba bugambi nti kinonga kyewuunyo n'olwekyo abaana okukulira mu ddiini abaana okukuzibwa n'empisa abaana okukula n'abazadde kintu kikulu nnyo nnyo nnyo. Paul Mugaba, Omumbejja Grace Nassolo, Delta TV, Amasukkulumu.